Minister of Internal Affairs, Directorate of Citizenship and Immigration Control, Gulu Regional Immigration Office, Citizenship and Personal Control, Passport Control Services, Immigration Control Services, Inspection and Legal Services. Eno ye branch y'eggulu nga bw'ogiraba. Omuntu asobola okujja eno n'afuna okuweerezebwa okwa passport n'ensonga zonna eza immigration. So bannayuganda biibino mugamba gavumenti zino ssente zammwe, bino ebintu byonna bikoleddwa ku ssente zammwe. Ekifo kirungi, abalema balina we bagenda, abalema balina we bayita. Omanyi kizibu okusanga ebifo ng'omulema alina w'atambulira n'agenda bulungi. Olaba kifo kirabika bulungi, abantu bajja mpola mpola, tebalinga abali mu Kampala, kubanga mu Kampala usanga abantu bajjudde naye n'abantu bajja ne babakolako ne bagenda. So togenda mu Kampala, jangu wano ofune tugenda bisomako wano. Minister of Internal Affairs, e-passport application process, weri bagikulaga wano, log to our website www passport enrollment inspection and legal services. Babikulaze enamba z'essimu zaabwe ziizo oyinza okuba tuli ggulu no. Waliwo Minister of Internal Affairs, legal issues of interest to foreigners. Bano era bavunaanyizibwa ssebo okutikka ne bakuzza ebyowulira ne Uganda reporting abantu bangi. Immigration bond for offenders is free. All foreigners must have valid immigration facilities. Always move with your passport. Working or staying in the country illegally is punishable. Immigration offenders shall be prosecuted, fined, or deported. Company directors employing foreign nationals without valid working permits shall be prosecuted. Foreigners can appeal against rejected applications at a cost of $500 payable at a bank. Migration Uganda facilitating legal and orderly immigration. Passport and reception and stop passport collection. So it's something looking good. Something lengera bannange ekizimbe gali ekizimbe gali kwoleka kyazimbiddwa mu ggulu. Immigration eriwa ne ministry ndazigenda kweyambisaako nga bw'olaba ekipande ekiriwo okiraba kinnyonnyola nti kuliko Directorate of Citizenship and Immigration Control, Minister of Internal Affairs, Minister of Works and Transport, Minister of Defense and Veteran Affairs. Lengera bannange lengera kaabuyonjo ezirabiko bannange. Bannayuganda mwebala okusasula omusolo kubanga zino ssente zaffe ffenna. This is our money. This is what our money is doing. Zino ssente zaffe kyezikola. Buli muntu lengera ki ekitaliiwo wano. Abakyala bannakazadde b'eggwanga bo beeyambisa kaabuyonjo eyo. Olengera lengera ssente zammwe kyezikola. Bannange ssente zaffe zikola ki? Mbwakimpa omusolo. Lengera ekizimbe kali kwoleka. Lengera gavumenti ekozesezza ensimbi zammwe ezikozesezza bulungi nnyo. Lengera ekizimbe gali kwoleka. Minister of Internal Affairs gulu. Lengera bwerabika obulungi. It looks so good. Holding center. Bino byonna lengera walaayi. DCCU Digital Content Creators Uganda. We are showing kamera yo kyekyokulwanisa kyolina okulaga nti bali abavumira eggwanga lyaffe nedda. Bino ebikoleddwa byebino biibyo.